Yesu ke tugenda maaso Swagga Planet Films entandikwa film egenda maaso tulaba evudde mba Bumala Films ekyali ntandikwa okutuusaako firimu yaffe tugenda kusinkana Nal Williams ng'akuzanyiranga Amir ekyali ntandikwa ono ikalyango Tony ng'akwerezanga Jimmy tutandika butandisi so nga Nalubega Fiona nga maama wa Jimmy ekyali ntandikwa era nga mpoza John Mary ng'akwerezanga Rubanzi Naluba wa Mariam ng'akwerezanga Nika tosubwa Philip omwana w'abandi ng'akuzanyiranga Sonko Amira gyetandise egenda maaso mirimu egyange mitono nnyo kakati ono emirimu bamwesibyeko muwe emirimu naawe ojja kubogiraba oli muntu mukulu leka bintu byakwebuzaabuza nkulaba olimu akategeera abaddekaawo kati nga bwe nagambye obwamanejja buno obusobola bwamanejja nebusobola oba ompadde obulireke alinamu okutya obwamanejja obusobola ebintu by'okumanejinga kati mba manejinga babbaala oba swimming pool onsongera ebyo tukola ne oba olina kiralo kyante kumanya batwaddeyo muddo si bya muddo bino ebintu saagala obirowooze nti bya muddo oba kiralo kyante maneja mba nkugamba kuba nze kennyini ndi mulimu kati oba omanejinga omulimu nze oba nga ova mu byokwetiitira oli musajja olina emikono oba olina n'emikono olutume toli muzadde gwe tolina omwana w'obulenzi ate kati eyaleese ddiiru the intermediate property master kayungirizo ogenda okweregereza nze mbadde manyi bya mirimu kumba omukazi omukulu oli awo osirwala busirwazi naawe onsobedde oli mu byakumalira budde otwala budde bwa gwe baakujjawa tomanye nti omulembe guno nti basuga mami yefe baboosi b'abaana b'obulenzi abavubuka omanye abavubuka bano baba tebannafuna nnyo birwadde bibatawaanya amaanyi gaba gabawala kati basuga mami baba babaagala nnyo kubanga bw'ekigamba dduka mayiro 2 kiddukira weera tekituuya nadde okuweekeera kati ne tudda ewa namunsuku nazaala wa muli bubi Katonda wandeetera ekizibu bannange Mukama Katonda wa yenna Lubega Fiona oligino nemuzi firimu nyingi nnyo ze tumulabyemu namugane gwe soko mbuliro ina abazadde abalamu ye nakubaawo kati omwana wange najja kwetikanga endibota naye naawe kennyini nnyoka yakuzaala naye baba yeekuula ekintu era kyova olaba yakusuula naddira omugugu gwa nnyoko n'agututikka nnyini agutikka omwana wange ebisiraani ebikutuddemu byennyini bikolanga engabo eziizo omwana wange okufuna ekisente none bwe watunulanga ejjembe eritakola ono omulimu gumulemye omulimu agwegobyeko kyana kino bannange gasiya nze sigaanibwangako ono omukazi yagoba kakati lwaki yandeetedde ekintu ekitalina magezi ng'ekyo kisasalala yaŋambye ddiira nega bino ebiki bino byontadde muddeewo oli wano ondeese waŋambye wanfunidde omulimu ondeetedde bakazi oyagala bakazi gwe kibubuka gwe negendereza nendawe omulimu tugukuwadde oba ogukkiriza gukkirize omulimu ogulabye omulimu guugwo omukazi nalyoka atandika ebintu by'okunjolayola oyagala sente agenda zikuwanga tomenyese neno ssebo n'emirimu egyo egy'okubanga ekiwato ekikozesa nnyo era nonawo kuba kutuuyana eyeetiseemu ensawo y'akasaaba ali wala abantu abo bakutuma emirimu nagamba obadde ekyopipira ki kigambo okupipira ekyo kini leka ate ono alabika engeri gy'alinamu sitrezise amanyi opipira genda emirimu ogyekolereddewo kaakati eno ewaka gye yavudde bamuli bubi namusuku kye bamukola njagala onviire ku mwana nga otambule ove wano
omwana ng'ojja muvira kolekera okuwuma oli mutototoma alinga ledi ebuze mu suuti weevu toddira mwana nge musiiga bukyafu bwo maama lwaki naye munange onangira wenajja wano nenkusanga nga wuuli n'agamba saagala tudde mu mboozi eno okuddamu okulaba wano njagala ntuuke nga wagenda dda kubanga njagala otambula ogende ng'omwana wange omuviire wenziramu okujja no sikusangawo wenna olinga n'emyaka egyayitako weebuzaabuza ali wano yakekuba kopagaalo simanyi besirayina mbw abeere wano adde obuto omanyi ssebo n'ebirangi bino birina engeri gye bisala emyaka kati ono amugenzi tojja kutumanyira njagala weetegereze efirimu egenda maaso yagamba apaana maama ndeete kacaayi onyweko nkate katunda kikazi kyattu aya mutulire sebo kakati ogenza okulaba owamala okuloga omwana ng'omusirwalizza mu ddagala ly'omuteera mu byokulya nze nkyakulemye kati sebo nange oli mukumpangiro oyagala kumpa butwa oyagala kumpa butwa oyo kyayi bakugambye omumpe onzite gamba eyamukupangidde sebo n'omwana ngenda mujja wano onooba olemeddewo ono nazaala mulala ompe kyayi ompe obutwa nyini oyagala kundoga nze nkulemye ajja kuwuuna eyo gye bayita empuuna malungu efirimu egenda maaso njagala weetegereze kati mukoze mutya kakati ono kayungirizi baagala mukuba mumpi manyiddewo yeefuula nnyo ow'amagezi amangi naye ng'alabika matono amagezi ge amangi ge masiru lwaki ddewo oyinza okutandika okuleeta omuntu ng'oyo mu pulaninga zino omuntu atategeera ekyokukola ddewo nakukuutira nenkuga aleeta omuntu ategeera ekyokukola muntu awaga oweeweeta ali awo akambira bukambizi yenna engalo nkalu zimulinga z'abapoota lwaki ondeetera kasasiro ng'oyo omuntu gwe bakwatako n'atatuuya nako kuba omusajja bamukwatako atuuya n'omusayi gutandika otambula alabika yeetaaga kasente n'agamba kyendabye kasente kyekikulu oyakolera ddala kyemmanyi nti oyo omwana mukozi jasiti obadde olina okwogera ng'ossaawo sente naye nno n'omukazi ali mu myaka egy'obukulu egyo baaba okyo kyennyini yagenda okubeerawo era buli kimu yagenda kitukolera yagenda kikola njagala weetegereze obwava egibalondoola ku biga byabwe yenna bwamaguka yenna bwakanula amaaso busoko okola ati okwata akasente okampe ogwe leeta buleesi sente nze ngende nkusetingira omuntu saagala ondye sente zange bannange mu nsi muno buli kimu kikole ng'okyali muto nnyo kubanga omukyalo oyinza okumusanga ku kyalo gye yava nga n'ebikonde byanyookanga mu balenzi kyosiga kyokungula sente z'abandi ze walya abalenzi be wakuula kati olina emyaka gy'otuukamu ng'olina okuzza akasente ako ebintu bikyuka oyo nga terima maaso ebyo byakigwa saagala omuvubuka yadde mukuntawanyi naye lwaki omuvubuka ono gwe baagala yeddeewo emirimu gyo tasobola gyekolera ono yeesibye ku oli agamba omuvubuka oli awulira gwafa era awulira amwagala okukamala era n'omuntu eyakulagirirwa osisinkanye nze njagala weetegereze oyogera nnyo kale dewo ayina poloteeri bannange oli apoloota ale si waliwo kayungirizi atayogera kaakatuddako mu kibira ky'emisambwa gye tuzze gye tusanga omukuku na vulubanzi abaye bwe bwakabaka obwa bongabbo mufunye buzibu ki kati kiki ekigenda maaso lwaki mulwana omwesugumbiza mwekuteera mulwana omwekomomma lwaki temukyakola nga muyina kukola lubanzi mukambwemu misambwa gyanjawulo jukira tulina erinnya lino twaliwulidde erya lubanzi nga maama abuulirira muwala we nga bw'alina okukola enteekateeka ez'obufumbo ne lubanzi naye lubanzi mukambwe
Lubanzi Lina bunafu mumwe. mulimu obunafu bungi nnyo. Lwaki temukyagala kuleeta kasaayi? Ffe tunywa kasaayi. Obunafu bwonna we buva lwakuba mbu simukyagala kuleeta. Ende mukwasaganya abalya mmere bali. Njagala mube nga mugenda maaso n'okuleka ne mukwasaganya abalya mmere. Abalya mmere mubakuba engwala eziwera tube nga tuwuuta akasaayi. Munafuwa bwe mutu. Saagala mube nga ate mugenda maaso bintu byakwekoza. Kati waliwo gwe babadde baagala okugula abasajja b'ennaku zino babagula. Kati adduka. Kati bwadduka laba bwayingira akabira. Ayingidde akabira. Waawe ng'omusajja akaaba. Kumbe emisambwa gy'omubbonga bugiwulidde. Oyo gwe muba muleeta oyo w'ebizibu tuwuta oyo. Oli ali musemye wano akaaba ebizibu byense mutamye awulira ense mutuuse wala. Ate mumuleete. Njagala mugende mumuleete. Awuutibwe. Twetaaga omusaayi wiiki eno twetaagayo endebe 2 kati bw'aba avuddemu liita 5 oba 10. Neyo nonga mukovu ne stress nnyingi. Ense mutame. Gimaagala kwetta. Mwavu talina mulimu. Kati awulira mbu n'okufa ayagala. Oyogerera mu kibira ky'ababongo. Ababongo bu. Kumbe mwana muwala wuunajja. Ono gwe bayita Williams ageeka. Kati abajja yeetegereza obulungi bw'obutonde wawulirira amaloboozi. Kati si kwe kutambuza amaaso ludda w'amaloboozi gye gava. Kumbe waliwo James. Jimmy embeera emutabudde musajja wattu. Nayagala okubeerako n'akanyama ng'abalala. Buli kimu yasoma. Naye ebizibu bingi ku sayidi ye. Awulira nga tatuuse bambi. Embeera emusobera. Embeera emusobedde. Njagala weetegereze. Olengera akaaba ssente. Bamutwala bagenda gw'okola ki? N'abanyweza. Kumbe Lubanzi yamanya bwe yatumye omusayi baluwaagu balemesezza. N'atuukirawo yamukwatako okola ki? Ne batema naye. Kaakati ono teyamanya nti waliwo ababadde bagenda omulya. Waliwo bagenda omuwuuta. Babadde bagenda muwuuta nga Malwa. Akaaba ennaku. Obwavu omumutta. Yakola ki? Ye lwaki tafiirwako? Ye lwaki buli ye kyakola kyekigaana? Ebintu ebifaananako bwe bityo. Musajja wattu atandise okwevuma ensi. Efirimu yaffe egenda maaso era twagala kumanya ludda gye biggweera. Katulabe. Ensi esobola okutama n'owulira ng'otamiddwa naye ate afazaali obeerangamu n'essuubi n'oguma newala wootuuka ng'owulira mbutuufu byonna biganye ng'olaba ekiddirira oba ogende ekijja kijja oba ofuufu ogende olaba ng'okufa y'engeri yokka ey'okusimatuka obulumi obwo. Musajja wattu kyalaba essaawa zino naye twagala okumanya wa gye biggweera. Oyinza otya okunnema? Ekintu ky'oyagala okukola okimanya otulemesa otya okuwuuta akasaayi? Twagala kuwuuta musaayi otulemesa Lubanzi. Olowooza abalya mmere botanga obuwuka? Kaakati nno abalya mmere abawuutanga buwuusi abattanga munyeera. Musaayi. Ffe tubeereddewo ku musaayi mwe tujja amaanyi. Misambwa misi. Kati mu misambwa mubaamu emizadde n'emitemu. Banzolooza ogenda kutta. N'amugamba togenda kutta balya mmere kwenkanaawo. Kola kikyamu. N'agaakyo olina okumanya ky'oliko kisi kirungi. Abamuli banafu. Ky'ova olaba nga mmwe temulina maanyi nga ffe. Emisambwa egimu giba gy'amaanyi kuba giwuuta omusaayi. Kaakati amaanyi ago getu. Wabula nkulabula. N'agamba nti okubatta batte. N'ekino ekiriwo kulabula. Oyo mwitaki. N'amugamba togeza n'omukwatako oyo tomukwatako. Yamugamba sebo tomukwatako. Nti ani gwe ngana okukwatako okonye nti nze nkulabudde. Totya. Omuyita otya gw'otayagala tukwata. Nze gwe nkugambye. Ky'ova olaba. Gwe sebo gw'omutwe gw'oleeta omunene wano weerabidde ani akulira. Agana okunywa musaayi. N'agamba ekyo ekibaliko ekibalemesezza okunywa kafe ki. Ekibaleetedde okunafuwa. Emisambwa tegirwala. Kati bano balwala ne bafa ng'abantu. Kubanga tebanywa musaayi baagaana okutambula ku by'emisambwa.
kati ono naye yamugageza omukwateko ono naye baba mulala nyamira yenna William Zageka firimu nyingi tumulabyemu yamuga ogenda kundaba Lubanzi bakuyita Lubanzi ate gwe saagala ogende kumpisa mu Lugaayo ebigambo byogera mu kimanyi wano nze nkulira tomala gampisa isa mu Lugaayo bwoti ate nze nsobola n'okukulaga nti nze nnyinimu oli wano nemesa bulemesa okimanyi nti yegwe oyina okubeera n'abakyala wabbonga bo gakulemye okubanga okolerera ekyo ate otandise tonkwatako todamu kuneesirwalizaako onsamula oyinza otya okunswaza bwotyo ng'ate mbadde ngezaako okulaga nti nkusaasira ogenze maaso notulemesa omusayi gwaffe ne ŋŋamba ke nkubuulirire ndabe ngaddamu amagezi naye ndaba ng'amagezi agafuumuka obufuumusi sebo toyinza kumalaga nejjako bwoti toyinza kumalaga nejjako kwata oluyi Lubanzi bamere piga yeye kama oluyi abalisula ne bagamba kumbe yame kanu kati Lubanzi yakikwatirawo ngenda kituga butuzi yiwunye akise nze ndeka maama watuukira muli kuki abaye abaffe ako kabonero kalagaki Namunsuku mukazi wattu ali wano abirowoozaamu tuba tulio ng'omwami akomyewo yamusanga atudde wano yamutunuulira kye bamukoze Namunsuku alabye ebizibu Ereni soko mbulira embeera gy'olimu ate evudde ku ki namuga Jimmy mbadde nkwagala nnyo nfubye entobye naye ndabanga byonna biganye sokanzizeyo basiraani ewaffe okimanyi neera maama waava wano kyabadde ayagala okunkola tokimanyi kaaka tugenda okukwata ekkubo ne tujja tudda erudda lwaki mugenda maaso n'embeera eyo oyo muwala wo bwe buzibu namugamba olaba muwala wo yafuuse kingazamba ne bw'omugamba kibuli omwana gw'otabulirire kino n'akwata buli kaseera yakeefula ekirala wentuuse nze ndabira ddala nnemereddwa mbadde njagala nnyo okuba wabaawo enkolagana naye omwana buli lunaku enkolagana agijjawo okimanyi bulungi wuliriza taata wo Bbongabbo mukuze abateekateeka mubeere mwami na mukyala kaakati taata w'ono gwe baali bayita Bbongabbo mu Bwakabaka buno era babadde bateekateekebwa ebbanga ddene okubeera nga babeera ng'omwami na mukyala wabula mu kaseera kano kirabika waliwo embeera etandise okulemesa enteekateeka ezo ng'era kiri ku sayidi ya mwana kubanga omwana era n'omwamba bulungi abeera kika kibe kigenda kubeera nga tuli babiri kati tugenda okudda ewa Jimmy naye ali mu kugumya Ereni yatendewaliddwa era abadde alinze ono amusiibula agende so nga bingi be beesuubiza mu bulamu obw'ensi namuga kibeera kiti ndikola bwenti ndikuuma bwenti namugamba naye nga maama wagenda kufunira mukazi mulala nzalabira ddala ekintu kye ndiko si kyekituufu andabira ddala ng'omuntu atali mutuufu naye omukazi omulala gwagenda okutegekera yamutegekedde omukazi omulala namugamba saagala obe ng'okola bw'otyo mujuje sirimuko katono sisi nagamba nkyalemeddde okufuna omulimu sente ziganye bantu bangi nnyo abaliwo kati namugamba naye sinze nzekka ali mu mbeera bweti si yeyeka ali mu mbeera yeeti waliwo n'abalala wetegereze ekituufu wegana nnyo ku musaayi sisobola kunywa maama yagaana okunywa omusaayi
bannange ebintu by'emisambu egimu gibanga vampire tosobola kubanga oyimiridde ku musaayi n'otandika genda maaso otande oba kuba maama yadda ku mmere y'abantu ali ku makoola afazali awuteyo gw'embuzi oba ogw'ejjuba ayojja kutereerera gwe sooka onywe ku kasaayi obulwadde bujja kgenda waliwo ekiri mu ggwe ekibanja leeta akapancuku ka maama ako sooka oleeta akapancuku ne batumya akapancuku kati kana akapancuku wogaana akapancuku oba ogaanyi kati nze mba siraba kiddako kozesa ako kapancuku sooka kale onywe kapancuku kwata namuwa akapancuku oba omusaayi yaguganye akapancuku kakola nga tewali musaayi akapancuku akanywa naye yaganye omusaayi n'akapancuku awulira tekagenda akapancuku kagalagaana akapancuku ojja kunywa akapancuku ono talina mulimu kati ali ku proteri mukazi guma munange ebintu bijja tereera wetegereze efirimu egenda maaso ali mu kumugumya mugaye ebintu bijja kutereera tofaayo maama amugambye ntamusangangawo olunaku lwalidda wano emboozi egenda kuba ndala aviire amaka ga mutabani watambula agende yamukuba n'ebisiraani okuva yamuleeta omwana takyakola kituufu mubamu abakazi ab'ebisiraani era ng'omukazi omuwasano ebintu ne byesiba kati ono yamugaa gwe tofaayo nze ngenda kuyiiya ekiddako kyekiriwa togenda ku pathway